galo mukama yebazire kuno kubadde kusaba ku kanisa Katwe Martyrs enkya leero nga kukulembeddwa mu mwawule Frederick Rubega abawo omukisa omwawule Rubega asabye abakulembeze okuwala ebikolwa ebiyinza okubaviirako okuvumwa nga bali mu bukulembeze nti wadde wakati nga waliwo okuwanyisiganya ebigambo ng'oli mukulembeze ng'olina ekifo kyonna ky'olimu okwegendereza obutaleeta mbeera yakukola ki ategeezezza nti na buli muntu waali mu bukulembeze bwe asaanye okubeera omwegendereza n'okuyiga engeri gy'anukulamu ebibuuzo abantu na omuntu n'akugulako olutalo n'ayomba gozeemu otya mu kifo kyo mu makago omukyala n'asimbula olutalo oba omwana n'akufukira omutawaana gwetesiteze kuddamu ki mu kifo kyo kyokkona asabye abakulisitaayo buli omu waali afuba okunyweza ekifo kye bave mu kuyoogayooga era okuva lwe bampa ebbaluwa ng'engamba nti genda ogenda ku Martyrs Church Katwe negeyira Katonda mbeera nkuume ekifo kyange nkuume ekifo kyange nawe nkwegayirira Katonda akubeera okuuma ekifo kyo gw'omukkiriza mu kanisa eno ya Martyrs Church Katwe Rubega era asabye abakulisitaayo okujjumbira enteekateeka z'Obwakabaka omuli n'okugaba omusaayi kuba kino kya muwendo nnyo eri obulamu bwa buli munnayuganda obulabirizi bukolaganye ne Buganda Government okulaba ng'ensonga eno egenda mu maaso era tubategeeza kiwereddwa ebbanga eriwerako wikisinga bbiri naye ng'enteekateeka ennungamu egenda kututegeezebwa sula kifocho njagala okwebaza abakulisitaayo bw'oyimirira eno olaba nga abakulisitaayo bangi mu kanisa kye mbadde nga nkubiriza sabo bakubiriza yakulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno era nannyini ntake group of companies nga esenkula Delta TV kanoni owekitiibwa Dr. Gaster Olwentake atangazza ku pulojekiti ekanisa eno wetuuse ng'owa development njagala nnyo okwebaza Katonda ku project yaffe tulina wetutuuse wetutuuse otandika okulowooza kiki ekinaddako okukama mukumanyi okutandika okusolooza ku ssente ku project gye tubadde tukola kanoni era alina byatangaziza abakulisitaayo ebimu ku ebyo ku byasaliddwawo mu lukiiko lw'abasumba lukiiko lw'obusumba twakanyiza bwe tuti tituteekewo polisi bwe tugenda okutambula ne projekiti zaffe zonna emabegako tubaye tulina projekiti naye nga twayisa nti mu birowoozo byaffe abalidde bakulembera projekiti eyo nti erabirire ewanirire projekiti endala emala okugaziwa naye mbategeeza nti tulina we tutuuse ku projekiti yaffe tubuzaayo kitonotono ekiseera n'ensimbi ntonotono okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo Kiyingi Moses Delta TV amasukkulumu kubeera nga apulese mu kanisa